obwetulabisa olwaliro nkuwaniriza kunakuza mwezi mukaaga omwezi ogw'omusanvu mwaka 2020 ninkoboza okubanga otwegaseeko programu ya musunsuzi bingi ebiri mu ggwanga erya Uganda gyosinzira okubeera ng'otulaba naawe atuwuliriza mwebali nnyo mwebalire ddala abali munda mu ggwanga erya Uganda n'abali ebweru wa Uganda ku platforms ez'enjawulo abali ku YouTube mwebali nnyo mwebalire ddala mbaaniriza nammwe abali ku Facebook nga mulaba programu ey'omusunsuzi nammwe mbaaniriza bingi ebiri mu ggwanga erya Uganda era bingi ebiri mu nsi mwe tuwangalira nze Ssentongo Frederick Lugonvu olw'ensonga n'obukulu bwa programu ey'oluwaliro mujja kunzikiriza negatibweko baganda bange bwe tukola programu eno omulangira Jinjo Francis ali ku line ate nga ne mwami Siraji Lubwamajeno naye ali ku line ensonga nyingi ezigenda okubanga zikubaganyizibwako ebirowoozo wadde nga ziri bbiri naye ebizitambulirako bye bingi. Akalulu ka 2021 waliwo emikisa ebitundu 5 ku buli 100 n'okusingawo okongezaayo emyaka 2 mulonde mu 2023 nkiddamu akalulu ka 2021 waliwo emikisa ebitundu 5 ku buli 100 n'okusingawo okongezaayo mulonde mu 2023 lwaki njogedde kino lindira programu y'omusunsuzi waliwo abadambuza ebibuuzo nange nembirita mu programu ya musunsuzi tubisunsule ddala ki ekikyalemeseza bannayuganda okuggulwawo ddala ki ekikyalemeseza bannayuganda okuggulwawo baliddamu kuggulwawo nga covid-19 yaggwereddewo ddala bwe kiba nti ye bw'ataliggwerawo ddala tebaliddamu kuggulwawo abo abatanaggulwawo tugenda tunuulira ensonga ez'enjawulo naye nsooka okusaasira mukozi munnange Muhammad Wamala ennaku zino mbagamba nti twogera ku kafyu naye ettemu lingi obubbi bungi n'ebizibu eby'enjawulo bingi twabadde twakalaba okugezaako okulumbibwa kwe bwe bafaanaganya erinnya n'atuusibwa ku mbeera eyeraliikiriza mu sayidi emu wadde ng'ate ndi musanyufu nti ali bulungi Wamala Joshua ebyamutuuseeko mbagamba nnyo nti mu nnaku zino ze batugamba nti kafiyu akola ate obubbi n'obutemu bweyongedde nti okuba endulu nga tewali akutaasa omusajja n'akubaga ekijambiya nga tewali akutaasa. We have to be very careful. Nyakusaba Wamala Joshua Mukama era ampadde essanyu ng'agamba nti ndi mulamu lwa kisa kya Katonda okusinziira we kuwe bamutemye ejjambiya naye abasawo bankakasiza nti obwongo bulamu n'akawanga kasigadde kalamu wadde nga yavuddemu omusaayi mungi naye agenza aterera bamutemye ejjambiya wano era layini ye teriiko bw'oba omukubira essimu tali ku layini essimu bagitutte ne batukola ne sente mawulire agatali malungi pozi muganda wange Kigozi Fred naye atatwaliddwa mu ddwaliro olwaliro ekimbe kimukubye ndowooza eri mu mbeera ya fatigue kubanga abadde mulamu bulungi emisana gonnaawo naye asise omulundi gumu nga takyasobola okumutuusa ku ddwaliro nga yeetaaga kitanda nga takyamanyi biri ku nsi ndowooza abaddemu obukoowu bungi naye asobodde okuba nga assuukamu ko katini neera nga naye akyetaaga essaala namwenna abalina okusomozebwa okw'enjawulo waliwo munnayuganda Juma Segawa ali mu mawanga aga Buwarabu akebereddwa ng'alina covid-19 yali munnamawulire wano ng'akola ku mama ng'asoma obutabo n'okusoma amawulire embeera ndowooza neegiragiramu etukoyeka ng'endeko mu kyemawanga ga Buwarabu alizaati zigenza okudda ng'azuuliddwa n'ekirwadde ekya covid-19 naye tumusasire n'okumusabira nga munnayuganda ate naye asobola okuteera. Cyberbullying afuuse cyberbullying entalo z'ebyobufuzi entalo eza social media zifuuse entalo za social media entalo z'emikutu gy'amawulire obutasasula zifuuse entalo z'emikutu gy'amawulire obutasasula bingi n'amakampuni amalala bingi badde ndaba muganda wange omu ku bannamawulire abagundiivu ng'alangirira bwe bakolewamu ne mwami Siraji nti akomye lwaliro okukola
programu ye gy'abadde akola paka nga bamusasudde ensimbi ze za myezi 4 agenda mu kkooti. Ndowooza amakampuni mangi agali mu mbeera eyo. Mu myezi nga 3 egijja mugenda kulaba nnyo nga kkooti zijjudde naye nga zijjudde emisango egy'abakozi. Makampuni bitongole wano ne wali ndowooza ebitongole bikyali yaddeko ebyobwannannyini bitono ate okujjako ebya gavumenti nti gw'omusala gwabwe gubeera mu mbalirira gubeera gwayisibwa dda babeera affected kitono eba affectingibwa nnyo naye bingi ebiri mu mbeera eyo bw'oliawo wano ne wali. Kansooke nga sinnabagenda wala bwe ntandika okuyisa mu bibadde mu lunaku olwaliro n'ebigoberedde olunaku olwaliro we twalabira omusajja ow'e Masako wa bodaboda eyeeyokya olw'okwekyawa ne tuva ku Masaka eyeeyokya olw'okwekyawa Nansana beeyokeza 2 omugatte abantu 3 be baakeeyokya olw'okwekyawa olw'embeera. Mwami Siragiro Bwama buuza ku bakuwuliriza wadde tebakulaba bulungi. Abasuubiza n'abalala baliko obuyina gye muli balamusizaako nnyo neeza namusako tasinsinkamba okubeera yakalawo nabawuliza mukebeera ng'alina n'omwana we bonna baaguddeyo nga balamu era tegeeza nti waliwo essuubi ly'abantu abalwadde. Neneebaza abantu bonna ababaddewo ku mukolo wange omuwala wange abaweze n'abapoliisi baawo ekiki omwebala omulimu gumwakoze muwala gyekala basobola okwekuuma babeera wamu balina mumasi kuba twagabye omuwala enjongo nebaawo ngaobulamu luuga kiri mu bwa bulijjo netwabadde mu kalanti era kikenkakasa mawulire genafunye ngaogyeko fasireti bakutte nga polisi y'ekikyalaani yamukubembeze niwamyaga nepolisi engato ya polisi balola avuddeyo ku matefali babadde naye naye ababenzi babaddeyo babaddeyo nekitahafu bonna babitadde era nagenda Better half ne Baby Kiboko ate Edigalo teyabaddeyo. Edigalo yasobodde kujja namugambira nti ate omuwala teyampise bukikateza olinze mumuzaala konjejje entondo zo tulina sabisi tulina kategori kadonkamu tujja kumala omukolo era twagumaze omukyala waffe omulala mama w'abaana mupoliisi akiyagekeraga nagiiko naye weebale nnyo okuwolekera omuntu bonna abanyambye naddala honalebo Ibrahim Kasozi right honorable Kajaga n'abalala mwebale webale nnyo webalire ddala Mulangira Junior Francis neyanziza nnyo ssebo webale nnyo webalire ddala twebaza atugoberera ate ne Lugonvu atudde awo okulaba nti akwasaganya ensonga zino n'abakulu bonna tugambyeko omukulu Fred yafunyemu obulwadde kibi netusaba aterere ate ne Joshua embeera eno gyoyogerako embeera esoomooza nti okuva lwe baddirizaamu ebifo byogamba nti nooba byesudde wala ate n'ebiteesudde abantu bakyala kimpadde efudde kirala oba olina okwegendereza ennyo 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 eno otya abakuumaddembe bwana bwe bakugwako kubajja kizibu ddala ate n'ababbi nabo kati kwegamba osoberwa embeera so mbeera ya bwerende erina kwongera kwesabira nnyo ebintu si birungi. Okay. Junju Francis webali nnyo mwami Junju Francis ate Mulangira Junju Francis tobeera mwami obeera Mulangira ate ni mwami Siragiro Bwama bwe tugenda okubanga tukola programu olunaku olwaliro lwa nsonga nti ebisinga ngenda kubanga mbikwasa abakulu abo nze ogwange ogenda kubeera gwa kubyanjula ate bo bongera okubanga babikuba mu tooki bingi ebiriwo olwaliro ensonga nga bwe nzanjudde emabegaawo ndowooza abakwatibwako bajja kukwatibwako biseera ebisinga mulimu ebintu ebimu nga byetaaga okugonjoolwa bugonjoozi muntu ku muntu
nga tebyetaaga nnyo okugenda wala okuggyako nga gweyagala obigonjola naye ng'alowooza nti mugezi okukusinga awo kitegeeza oba osobola okubitwala ewala naye abalina okusoomozebwa mu nsonga bwe ziti ez'amateeka n'ebirala katubasabire ogenda sooka otuwe emboozi evudde mu palamenti y'eggwanga tugeze tuuka ku lwaliro ekituufu kiri nti akalulu kasembedde okulonda tugambe nti kujja kubeerayo mu mwezi gwa kubiri kuba kugenda kubeera wakati w'omwezi ogwa January ng'ennaku z'omwezi 10 n'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja bwe tuba nga tunuulira ebbanga lino eryaluŋŋamizibwa oba eryateekebwa akakiiko k'ebyokulonda wandyeka ng'anga ebintu bingi ebitannakolebwa ebikyetaaga okuba nga bikolebwa mu nnaku zino entono eziriwo mu bino ebingi ebitannakolebwa mwe muli okuba nti bannayuganda bennyini tebannasomesebwa kye bayita scientific election ne bwe nabanga si scientific election tukimanyi nti buli kulonda bannayuganda baluŋŋamizibwa mu mitendera gye bagenda okuyitamu tukimanyi nti bwe babanga bulayo emyezi nga 6 akakiiko ak'ebyokulonda katimba ebipande okusomesa oba okuli obubaka obusomesa abalonzi nti bw'ova wano ogenda wano bw'ova wano ogenda wano kutuusa ku lwaliro tetunnamanya oba ku lunaku lwennyini olw'okulonderako ssentebe wa disitulikiti kwe kulonderako ow'eggombolola kwe kulonderako bakansala tetunnamanya oba olunaku lw'okulonderako omukulembeze w'eggwanga lwe lw'okulonderako abaka ba palamenti ne bassentebe ba disitulikiti ebyo byonna tebinnamanyikwa ekibuuzo ekiri mu bannayuganda nti akaseera akaliyo ke kagenda okutumala okuba nga tutegeereramu ebyo bwe kiba nga n'emabega wali ng'ekibadde kikolebwa bulijjo kyekikolebwa abantu badde batuuka ku ssaawa envanyuma n'obalaba nga batalamagga ku mulundi guno kigenda kubeera kitya bingi ebikyaliwo ebibuuzo mu kwebuuza ku bannayuganda abasinga obungi ebibiina by'obufuzi ebirina abaka mu palamenti y'eggwanga ebyebuuziddwako byonna bigamba nti okulonda kwongezebweyo option ziri 3 okulonda kwongezebweyo okulonda kutegekebwe nga bulijjo bwe kutegekebwa nga mu Dominican Republic bwe bategese nga balina abafu 8 ne bateeka okulonda n'okubeera successful bwe kitaba ekyo bategeke mu nkola ya scientific election bangi ku bannayuganda boodde oluvuganya gavumenti gye basimbire kuuli nga batagisimbira kuuli tebagitegeera nga n'oyo agamba nti bwe tuba nga yenteekateeka eriwo tugende n'eyo omubuuza nti mu scientific election balonda batya bigenda kubeera batya ng'atalamagga ze option 3 bonna abeebuuziddwako bagamba nedda bagenda kubanga bayita ekibiina ekya NRM ntegedde nti lunaku lwankya abakulu bajja kulabikako olwo wiiki ejja oba oliawo baveeyo ne alipoota eraga biki ebibiina by'obufuzi ebirina okubanga byetaba mu kalulu kano kiki ebyogera kalulu akajja naye olwaleero abakulu basaba state of emergency embeera ey'akazigizigi erangirirwe mu kulangirirwa akalulu kongezebweyo aba Citizens Coalition for Electoral Democracy in Uganda SEDU abavunaanyizibwa kulungamya n'okulondoola okulaba ng'okulonda kubeera okw'amazima n'obwenkanya mu Uganda nabo bagamba nti akaseera akakazigizigi kalangirirwe okulonda kwongezebweyo aba Democratic Party bagamba okulonda kwongezebweyo n'ebibiina ebirala bigamba nti okulonda kwongezebweyo. Question is okulonda okwa 2021 kunaabeerayo oba nedda? Bannayuganda beeteekeddeteekedde okulonda okwa 2021 oba nedda? Abagamba nti okulonda okwa 2021 kwongezebweyo balina bye beeyagaliza nga abantu oba baagaliza bannayuganda? Singa kwongezebwayo oluyi lwa gavumenti n'oluyi oluvuganya gavumenti ani aganyulwa mu kino? Munnayuganda aganyulirwawa? Sooka tuwe emboozi mu palamenti y'eggwanga aba Democratic Party n'aba GM. This stick is going to beat everybody. Ssenkagala w'ekibiina kya DP Norbert Mao ayambalidde akakiiko k'ebyokulonda oluvannyuma lw'okuvaayo n'enteekateeka ey'okulonda nga tekasoose kwebuuza ku bekikwatako ne kalabika ng'omulimu kakukoze mu ngeri y'okwemalirira. Therefore, the revised roadmap and the directive for digital campaign is based on speculation, and none of us can determine its effect in reality. We are still discussing it theoretically. Mao abadde aluseko mu kakiiko ak'ebyamateeka akakulembera omubaka okuva e West Budama Jacob Oboth. Ono nno alabiseeko ne ssaawandiisi w'ekibiina kino Seranda era atabadde musanyufu ng'agamba nti enteekateeka eno yonna ereetebwa ya bulabe. I said Bududa has no radio station. Palisa has no radio station. Karenga doesn't have a radio station. The other day, the government spokesman said
that the Uganda Communications Commission has now allowed for what they call in Luganda mizindalo, namely a long metallic pole with loudspeakers above. Era alaze obwennyamivu olwagamu ku mateeka agaleetebwa. The idea of distributing radios is bogus because if distributing food which is available has been difficult, if now masks are not being distributed because local government are still waiting for money to distribute masks. Ebyo ng'obitadde ku mabbali ky'ekibiina kya Jema nakyo kisitukiddemu nga kyo kyagala okulonda kubeerewo nga kuno kwa bulijjo okutaliiko obukwakkulizo obwa biba biganye bongereyo kwongere. Pulezidenti w'ekibiina kino Asumani Basalirwa avuddeyo n'ategeeza ng'enteekateeka eno beetamatiza era ng'ekuntana n'akawaayiro akasemateeka k'enkaaga mu emu kano akakkiriza abantu okwesimbawo nga basobose kutalaga bitundu bya ggwanga eby'enjawulo. No more election cannot be undertaken with this roadmap. We expect the president to declare a state of emergency. But if you look at Article 61(2), it is mandatory and it is couched in such mandatory terms. We have a state of war or we can impute that there is a state of war or there's a state of emergency for the election to be postponed. It does not cover the present situation, the present pandemic. So what is your advice therefore? If You have a small cold and you go to hospital and they say you are going to be admitted for a week, that cannot be a small cold. And that's precisely what the president seems to be saying, that the problem is very small, but that you cannot go to church, you cannot go to the mosque, you can't open schools. It is in itself a contradiction. Basalirwa era ategeeza ng'enteekateeka eno yakoleddwa akakiiko ebyokulonda bwetali nnungamu naddala nga bakimanyi nti abeesimbyewo balina okuddayo okukakasa empapula zaabwe z'obuyigirize so nga amatendekero agasinga obungi maggale. Avumiridde enteekateeka eno ey'okulonda gy'agambye nti tekwatagana mateeka galambikibwa mu ssemateeka wabula alabidde akakiiko k'ebyokulonda nti bino ebikoleddwa byonna biyinza okumaliriza ng'ate abantu abamu beekubidde enduulu mu kkooti. We could go to court. Akakiiko olunaku olw'enkya kasisinkana ekibiina ekya NRM olwo sabbiiti ejja kajje n'alipoota ku nnongoosereza zino oluvannyuma lw'okusinkana abantu ab'enjawulo. Ku Russell TV nze Grace Girinya ne Eliasa Jabbi Omunnyo. Ebigambo nga bw'obiwulira bye bigambo ebyava mu Patrick Oboye Amoriat ssenkagale w'ekibiina ekya FDC, bye bigambo ebyava mu mukulu Nathan Nandala Mafaabi Ssaabawandiisi w'ekibiina ekya FDC, bimu ku bigambo ebiva mu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu owa People Power, bimu ku bigambo ebiva mu retired Lieutenant General Henry Mukunde naye ajja okuvuganya nti bw'otandika okuwulira abantu bonna abavuddeyo okwogera kiraga nti bwe kiba nga abakulu balina okubuusabuusa mu kalulu kano akategekeddwa aka scientific election, bannayuganda banaakabeeramu n'obwesigwa oba obwesige. Ensonga ziwulire bulungi nga baga nti akalulu kano mubeere ready okulaba emisango bufukunya egiri mu kkooti nga kawedde. Mbadde nkusaba muganda wange nga tugenda ku nsonga ng'eyo enkulu, Mwami Siraje Lubwama n'Omulangira, tugenda ku nsonga bannayuganda gye balinze. Mbasaba buli omu afune wakkalira bwe banga essimu ebulako omuliro kyajinga ononye wali network, njagala kuwulira amaloboozi gammwe live and clear. Bannayuganda kye beetaaga kalulu aka 221 mbawadde eddakiika 3 buli omu okweteekerateekera programu eno n'ensonga eno nga bwe mpisa mu bannayuganda mu bifulumidde mu ono bwino ow'olunaku olwaleero. Afulumiziddwa nga bulijjo, afuluma buli lwakubiri wonatuukira katale olunaku lw'enkya ogenda mumusangako, naye ffe tufuna omukisa okuba nga tumufuna mu kiro kino ne tukulaga biki by'ogenda okusangamu. Gagula siringi 15 zokka, lupapula luli mu lulimi Oluganda lw'osoma ng'oluwulira era ng'olutegeera. Emboozi ezifulumiddemu ze zino: Nambooze anyumya ggwanga lwe yamulabula, njakulawa bbaawo beebino birimu ono bwino. Nambooze anyumya Kasirye ggwanga omugenzi lwe yamulabula,
nja kulaawa bbaawo. Aba booda kiekino ekiwandiiko ky'abambega ekikambwe ekikyaganye President Museveni okuzikkiriza okukola. Bw'oba ng'oli wa bodaboda keera oguloono bwino omanye kiwandiiko ki ekikyabalemeseza okuba nga muggulwa. Brian White ayogedde ebikankana. Balamu tosemberera ng'omulambo gwange nja kutuga. Naye ng'ayogera ali ku kitanda. Naye agambye nti Balamu tosemberera ng'omulambo gwange nja kukutuga. Emboozi ya Bobby enkambwe wuno ayogedde agamba nti sobola kulekera Besigye zinadde okunywa. Omuliro Emityana owa NRM Luzzi atabudde Butebi taata wa Zaake biyingiddemu Diso, RDC, baminisita n'abakooba Kiwanda ne Namugwanya. Yene ebbaluwa nga Diso awaaba mu Iso Somono bwino omanye olutalo oluli Emityana n'omuliro oguli Emityana ogutuuse okuyingizibwamu Luzzi atabudde Butebi taata wa Zaake nga Diso mwali, RDC mwali, baminisita bonna nga mwebali baminisita basatu okuli n'abakooba Kiwanda ne Namugwanya. Biki ebibatabudde Somono bwino mw'onaabisanga. Akabinja ka fellowship okamanyi bwino ku basajja n'abakazi abali mu lusegere lwa Museveni naye nga bapanga kumuggyako na kuwamba maali ya buli munnayuganda. Mono bwino mw'obisanga si byange ng'omuntu bw'onaasoma ono bwino ojja bisangamu. Paalamenti ekyalina omugaso. Ono bwino yabuuza lwaki waliwo abaagala ebigwe egibwewo sente zikole ebirala. Entebe ewooma abajjeeyo empapula ku bwa pulezidenti baabano basoba 50 bebaani bw'onaasoma ono bwino ogenda balaba ne baleeta emboozi ya Erica New World Order ekiwandiiko ekya 1919 omuli ebyama byonna lwaki COVID-19 talinga bulwadde bulala. Wuno malayika w'okufa akima omwoyo gwa buli muntu agenda okufa. Ojja bisanga mwono bwino tamale mirundi aleese bwino ku kabinja ka fellowship. Lwaki buli munene ayagala okuloopera Museveni ebisobye attibwa. Agasigadde gasange mwono bwino. Mulimu ensonga ezimu ono bwino zawandiika nga weetaaga zisoma ng'oli weka naye nga weetaaga zisoma omanye Uganda bwetambula. Tuddeyo ku nsonga ey'akalulu ka 2021. Kantandike ne Mwami Siragi Lubwama. Mwami Siragi. Ekibuuzo kyange ekisooka kigenda kubeera kyangu. Either nti ye oba nedda. Okusinziira ku byolaba ebiri mu ggwanga n'ensonga zo z'ogoberera gwe nga bw'olaba emikisa oyina emikisa ku 10 emeka munnayuganda gy'omuwa nti akalulu ka 2021 kanaabeerayo. Emikisa giri 59 59 ku buli 10 akalulu ka 2029 gyekali 2021 gyekali. Mulangira Junju Francis wanjisebo byonna by'ozoolaba amawulire gozooyitamu abantu aboogera n'embeera eriwo munnayuganda abeere n'emikisa bitundu bimeka ku buli 10 nti akalulu ka 2021 kanaabeerawo. munnayuganda abeere n'emikisa 5 ku 5 akalulu okubeerayo. 50-50 kayinza okubeerayo, 50 kayinza obutabeerayo. Mwami Siragi agamba nti ebitundu 59 ku buli 10 kajja kubeerayo. Ebitundu 41 ku buli 10 tekajja kubeerayo. Mwami Siragi Lubwama. Lwaki oyogera bw'otyo? Njogera bw'etyo nakubanga ebisinga bisoboka. Buli kimu kisoboka. Nafuna omukisa nembeerako mu kusabira Brigadier Jackson Pere mulirwana wange. Twali abantu 7 mu compound. Nga waweerwa compound waliyo nga 15. Nga waliwo omuzindalo okubawuliza. Mwami Lieutenant General Mukunde yajja n'ayongera yasooka okwogera ku mugenzi. N'ayongeramu ne politics we.
so kompe kifaananyi kya mwami Siragiro Bwama sagala abantu bagamye nti ebigambo biva mu nze otyo webali nnyo bwamala Bobi Wine n'ayogera abantu ne bakuba engalo ezisinga kuza General Tumukunde. General w'abantu Steven akulira Reserve Force yali akiyidde CDF naye n'ayogera n'agamba bwe mugenda mu kalulu omanye nti wano mu Buganda ffe tusinga obukodi okusinga n'eri ewaffe gye tuba mu Western. Temujja kutusobola nze bampitanga Ggoonya abasobola okucunya bonna abacunya mukama waffe ate nakati akyaliwo yadde bajje ne bafudde abalala basatu ng'oggyeko ono olwaleero babaalika basatu abalala nga tuli mu kusaba. Tujja kulaba nga tukola ki nga tukuumirawo pulezidenti. Kitegeeza ki nti Jeno yali yeetegese kuba pulezidenti, Tumukunde nga yeetegese ku opposition, ne Bobi Wine ng'agamba gy'ali. Era bamuwawe engalo balagaanye asinga wakati wa Jeno Tumukunde ne Bobi eza Bobi nga nnyingi. Ne bamala ne bavaawo mu kukubagiza nga baesamisayizinze buli mulyango oguyingira bajjanga ne balaba Merabu mwanyina w'omugenzi ne bamwebaza okujjanjaba omugenzi nga bamukwata munda. Ku lw'omukaaga balabye boodabooda nga zeggula pashale okuva ku rediyo okutuuka e Kamuusa. Entambula ne parayizinga naye nga zo zitambula, abamu beeweese babiri abalala omu naye nga bonna balina mu masiki. Ekitegeeza nti chansi weeri. Pulezidenti Museveni tannaggulako akeedi mu kifuugo, naye bw'ogenda mu akeedi simanyi nakyagenda kuggulawo kubanga wajjudde, simanyi na waaliyita senga abantu tebabagobaawo na teyagaazi okugenda okuggulawo. Abantu bajjudde ku sitiisi za Kampala batunda ebyamaguzi byabwe, obutadde bw'omubuulo bwaddawo. Actually poliisi kati etulugunya babooda okusinga naye nga nabo gye bali ebbali eyo beggulawo tusobola kutereezamu butereeza tuteekewo preventive measures akalulu kaba kasobola okugenda mu maaso ebitundu 59. ngenda kuddirawo wenyini alwazizza wiiki ewedde 75. ngenda kuddira tebadde bafuddamu kuggalawo we bali. Abasinga baggulawo Tanzania teggalangawokko baagitadde mu kubuliri feyale kubyenfuna nga olusinga Uganda eggaddewo. Okay. Uganda eggaddewo kati ninyo mwami Siragiro Bwama amakolero gano naye abantu babadde beeryankuta. Kati tekyali muntu asaba kawunga wantu wonna. Akabanga kano tebagguddewo fashala mpozi ababoodaboda mpozi abakyalooni nalabye abakazi abanyirivu n'abaami abanyirivu okwagira kwa muwala wange ezo enviiro gaba bazikoledde mu kisenge oba mu saaluuni. So kati kyoggulawo nekyoggalawo kyezi. Okay, tugenda kujja ku nsonga eyo kati ninyo kansooke nkuumuze Mulangira Junju Francis. Yesebo. Odifendinga otya ebitundu 5 ku buli 100 byowadde akalu ka 220 nti kayinza okubeerayo. Gambye ebitundu 5 ku buli 100 kasobola okubeerayo. Ebitundu 5 ku buli 10 kasobola okwongezebwayo. Lwaki? Webale nnyo mukulu Lugombo. Bw'otunulamu ensi nja kusooka nkuwa ekyokulabirako ekya Madagascar. Eggwanga erya Madagascar Rogerina yatugamba nti zirina eddagala era tusobola okubeerawo. Ebyo byemwogerako ffe tubiina naye kati olunaku olw'eggulo ekibuga ekikulu baakigadde. Tugenda mu India era nayo actually ekibuga ekikulu Delhi nakyo baakisibye. America gye twogerako ate kati eri bubi nnyo. Omukugu waayo mu by'endwadde ezeefaanaanyiriza nga zino mukulu Fauci Dr. naye yagambye nti bannange bwe muteegendereza embeera mbi olaba Joe Biden yagambye dda nti akalulu ke kagenda kubaka oba tukiyite scientific yetajja kugenda. Kati ne Trump ali awo apima alabe ngende mu lujjudde kubanga eggwanga yinza okisuula mu katyabaga. Naye nga tutunuulidde ekyo abakugu bakugambye nti COVID si kyekintu kyoyinza okugamba nti kyakuggwawo nga bwe
senyiga bwakukwata nnaku bbiri naawe olwasatu omusujja ne gukwata mu nga nnyesanu kiringanga ekintu ekyakiseddwa era nga bakugamba nti kati ekiriwo okuggyako ng'eddagala lirabise vaccine oba ng'omudense kinoga nti kati owonye gamba nti weddewo. Okay. Kati ninyo waliwo newali batandika okusaba essente otubawo essente ngayamba okwekulaakulanya naba kandibadde bongera okutunula okusinga we batunuulira. Lwaki ekintu kino kizze bwe kiti mu bwangu ennyo? Ate bakugamba nti Tanzania teyaggalawo nti esinga Uganda ezobukozi erina gisinga kubanga teyaggalawo emirimu gyasigala gitambula. Naye mmwe abagaddewo bali ababagamba muggalewo mangu era nze kyova olaba nja kuinsisinga ku pointi yange. Of course ffenna ne bwe tubeera ffenna mu class oba mu masomero ffenna tetusobola kufuna first grade naye nga abatusomesa be bamu. Abaana aba boarding schools twandibadde twabaleka ku masomero ne basoma ne bamaliriza ne tubazeeka. Neetebereza omusomesa okuva mu Novemba nga tasasulwa kati abasomesa batandise kwoza engoye ku byalo. Anaddayo atya ku ssomero ng'alina credibility oba ng'alina ekitiibwa mu baana basomesa ng'abadde agenda mu bo asabiriza engoye okuzooza. Kati olaba nti ebintu bino biringa ebyategekebwa abantu ne bajja ne babasikamu fiya nawe munaffe ffenna ne tupapa mangu naki. So covid kyekintu ekigenda okuvaawo amangu. Wandigambye nti abalala bakoze batya okusobola okulaba nti okulonda kubaawo nti yes muteekeko mask. Aba security babeerewo bagambe abantu nti social distance oba babeere ku rale bagambe abantu nti nejja tetujja kwetaaga kisaawe kyonna kukubaku. Naye kati okutandika simatulaze scientific naki awo olabira ddala nti no waliwo enteekateeka egamba etasooka kutunuulirwa bulungi kulaba nti eggwanga tuliyamba. Kubanga ekisooka ssemateeka ayogerwako kubanga electoral commission ekugamba nti etambulira mu article 61 nti okujjako nga waliwo state of emergency teriiwo. Naye atulabye agoberedde bulungi nnyo basaalirwa. Bw'ogamba nti tewali state of emergency ng'ate abantu temukola mwene emmotoka zitwala haafu balaga muteekeeko obukookolo mask. Kakati what do you want to warrant a state of emergency? Abagundi mbaagala nnyo aba UN UNHCR bo bakugamba nti omuntu okubeera obulungi tekitegeeza butalya buli mmere. Naye olina okuba nga ofuna obujjanjabi, olina okuba nga olina security, olina okuba nga weebaka bulungi, olina okuba nga olina freedom osobola okwogera. Kati ne tuva ku mbeera ey'okugamba nti right kwogera bwogezi. Kakati gwe bw'oba mu ssemateeka akolwa abantu tulabye nkya n'eggulo nga ssemateeka zikyusibwa. Lwaki ensisiŋŋanya nti kakati tewali lutalo, tewali atulumbye. This thing warrants a state of emergency. Oba oyagala okulonda kubeere kwa mazima na bwenkanya. Nze kunze awo eŋŋambira nti 50-50. Ali mu bukulembeze bw'anaagamba nti butuufu abantu bano ensonga ze baleze nange nziraba njagala akalulu kala ak'obwenkanya n'eddembe free and fair, then it won't be there. Naye bw'anaalemerako nti nedda state of emergency teriiwo naye ate scientific then ojja kulaba ebyo naye nga weebale nnyo weebalire ddala kati nnyo waliwo ekibuuzo ekindi mu bwongo bwange ate nga nkakasa kyekibuuzo ekiri mu bannayuganda abasinga obungi. Njagala okwebaza famire ya Mayanja Fred wali enaalya ne muwala we Mayanja Joanita Darling amannya gabuzaabuzaako naye Mulangira ne Mwami Siraaji options ziri 3 eziriwo ku lwaleero.
options esatu ezo kwe kuli ey'okutalafiya ng'ekyabadde mu Dominican Republic, ng'ekyali e Malawi, nga America kyeri mu kola. Okuteeka akalunga bulijjo bwe kategekebwa ebinaddirira tunaabiraba oluvannyuma. Option ey'okubiri kwe kuteeka akalulu mu nteekateeka eyalungamizibwa Electoral Commission okubeera nga ka scientific election. Option ey'okusatu ye y'okwongezaayo akalulu aka 2021. Ze option 3 ze twagala okuba nga tutunuulira, naye nga zonna tuzimaliriza njagala ekintu kimu. Mumwe singa akalulu ka 2021 kongezebwayo, ani aganyulwa mu kino? Kati ninyo sooka ompeemu break ya ddakiika 2 nkomewo ne Mwami Siraji yennyini. Television Femunyo. Aboluganda mukama yebazibwe, amanya agange enze omusumba Alozias Bujingo okuva mu House of Prime Ministers International ate era n'okuva ku Salt Media wano mu Kampala, naye ng'ate tuweereza empeereza esaasaanira eggwanga lyonna. Neebaza Katonda olw'ekisa kyatuwadde okutuwanirira n'okutugabirira n'okutulwanirira mu kaseera kano aka coronavirus. Mbeebaza mwenna abagoberera empeereza yaffe ku Salt Television platforms zonna ze tuliko, okuviira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV. Naye nsaba okutegeeza gwabadde atukubira ku masimu ng'otugamba nti oluusi ekifaananyi kikutawaanya oba eddoboozi likutawaanya oba sigino ekubulaabula ey'oku Star Times, oba ng'osanga obuzibu ne Star Times ku kisowaani oba ku antena, mbadde nsaba era obakubire butereevu ku namba zino zenzize okukuwa mu ngeri ey'enjawulo. Bakubire ku ya Airtel 0200 oba obakubire ku namba eya MTN 037700 bajja kubanga bakuyamba oleme okuba n'ekifaananyi ekitavaamu oba eddoboozi eritavaamu. Twakkirizganyiza nabo nti bajja baweereza mu mpeereza ennungi. Alozias Bujingo geegange, Mukama abakuume, musigale ku Salt Media, Salt TV, Mukama akuume. Soul Television Femunyo. Tutandikire akadde katutwala, naye njagala ensonga zonna tuzinnyonnyoke. Kantandikire ku Mwami Siraji Lugwama. Mwami Siraji, nkubuuza nga Munnayuganda ow'omukyalo Busubi Kyamaganda, bw'owulira ensonga 3 omuli okuteeka akalunga bwe kabaddewo bulijjo bwe kaali mu 2011, 2016 ne 2021, eyo option emu okongezaayo n'okuteeka scientific election, gwe nga Munnayuganda kiki osobola okuyaayaanira? Mwami Siraji. Okay, kansooke ngende wa Mulangira. Mwami Siraji ndowooza network yeetaataaganyizibwa. Mulangira Jinju Francis. Ekibuuzo kye mbuuza Mwami Siraji kye kimu naawe kye njagala okubuuza. Nga tolinga Mulangira naye ng'olinga Munnayuganda. Alaba ebintu nga babeera babimugambye ku kulonda okw'emirundi 3 kuliwa kw'osobola okuyaayaanira noga nti nga Munnayuganda ow'owansi bakongezeeyo bategeke nga bulijjo bye bategeka oba kubeere scientific? Mukulu Lugonvu,
ensonga esatu z'oyogeddeko bw'otunuulira embeera eriwo ng'abantu temusobola kutambula sooka otunuulire munnakibiina ki oba kandidate ki alina obusobozi bw'okufuna emmotoka okuteeka ba agent ku buli polling center. Kati ninyo Mulangira Jinju Francis okusobola okukuuma akalulu ke ate ayanguye okutambuza amaloboozi nga bodaboda Mulangira kubanga tolinayo ssuubi kugamba nti bodaboda zinaatambula. Mulangira simanyi oba onfuna bulungi ompulira bulungi. Yesebo mbadde nkusaba tuleme okutunuulira candidate nonze gwe ow'ebusubi ky'amaganda mu Lwengo eri Bukoto South ateeseteese okulonda gwe tebikwatako oyagala kimu kulonda. Mukulu Lugonvu anti gwe oyagala nziremu ye oba nedda. No, siye eddoboozi lyenjagala Mulangira eddoboozi lyenjagala saagala ddoboozi lya candidate si ddoboozi lya munnabyabufuzi njagala ddoboozi lya mulonzi. Mba sisobola kuba campaign bulungi wona abantu bamanyi omuntu ayagala alaba omuntu we awulire ebintu byayogera ezo opportunities bwe ziba tiziriiwo mu Lugonvu. Tewali bajja kukuuma kalulu kona kabala akalulu bakongezeeyo bwe kiba kisuubirwa nti no covid anaaba awonye by 2023 let it be era ndabagye emyaka gye baali basaba babaka okweyongeza let it be kitalidde mu ntamu awo simba wakati awo Mulangira Jinju Francis sebo nsimbyewo awo wennyini woogamye nti let it be njagala kuwa eddakiika 2 singa akalulu nga bw'ogambye nti kongezebweyo nga bakongezaayo kuba n'abantu abasatu ani aganyulwamu Munnayuganda lindako kati Munnayuganda abavuganya n'abali mu buyinza. Munnayuganda of course ajja kunyigirizibwa kubanga abadde amanyi nti agenda kulonda. Eyeesimbyewo it becomes so expensive kubanga abadde already ataddemu ate alina okwongezaayo okwongera okweteekateeka era n'okwongeramu kubanga tolina wojja ali mu gavumenti ayongera kufunamu kubanga ye asigala afuna ensako katugambe ba MOP abakulembeze bongera kufuna naye ate era nabo tebamanyi feti yaabwe naye bo be basinga okufunamu okusinga nze Munnayuganda yeeteeketeese okwagala okulonda noone yeesimbyewo abadde agamba nti kati omusajja ono mu Lugonvu mutwala ku mulundi guno naye bwe kiba nti kati kyekiriwo okusinga okuteekateeka akalulu akagenda okunyigiriza nze kalekebwe tusooke tuteekewo leveled ground omuntu w'atalemesebwe kulaba nti nno yeeyagalira mu kulaba agenda okwesimbawo bw'agenda okulonda okumuwuliriza ate era n'okumulonda obulungi. Okay, webale nnyo nkubuuzayo ekintu kimu mu seconds nga 10. Yes, sebo. Oli ku say no to scientific election? Ndi ku sebo? Oli ku say no to scientific election? Yes, I'm not in support for scientific election. Okay. And what do they say? Scientific election bagamba nti campaigning yokka ye scientific. Nti ebirala byonna bijja kuba traditional nga bulijjo bwe tubadde. Yeah. Naye garanti eriwa? Garanti teriwo. Okay. Kati ninyo soko mpe Mwami Siraje Obwama. Mwami Siraje. Wanjisewo. Oli Munnayuganda, toli munnabyabufuzi, oli mulonzi, teweesimbyewo ogenda kulonda bulonzi gwe. Gavumenti ekwanjulidde ensonga 3 njagala nondereke mu gy'ogenda nayo. Ensonga esooka
yeyokutegekera akalulu nga bulijjo bwe kategekebwa nga tebafuddeyo bunaakwatibwa COVID-19 tunabiraba oluvannyuma. Ensonga ey'okubiri ye ya scientific election. Ensonga ey'okusatu ye y'okwongezaayo okulonda. Gwe ng'omulonzi ogenda n'eriwa? Ngenda n'okulonda okwa bulijjo. Nga tofuddeyo? Ngenda n'okulonda okwa bulijjo nga waliwo protection measures. Njagala kubuuza ekintu kimu. Singa okulonda kwongezebwayo ng'amaloboozi bwe gasinze okuva mu bannabyabufuzi ab'enjawulo, ani aganyulwamu ani afiirwa wakati wa Munnayuganda avuganya n'ali mu kifo kye bavuganyaako? Aganyulwamu ye President Museveni abadde n'opportunity ezoogera essaawa 3 ate ng'agenda kusigalanga ye President ne ba incumbent abamanyi nti basobola kudda ku constituency zaabwe baganyulwamu nti bongera ebbanga lyonna senga ogamba nti twongeddeyo myezi 6. Implication eriwo nti President Museveni tolina bw'omwongezaayo ekitundu kino. Oba olina kuleeta sipiika yabeera parliament esigalawo, sipiika n'abeera nga ye head of the interim government mu kaseera k'akabenje. Ekyo Museveni tayinza kukiraba, tayinza kukiroota, takirabanga nako. Okujja kate ozeeyo n'omenyawo akawaayiro ako. Lindako katini. Bano abasajja kye basaba singa bakeera ku makya gavumenti nekkiriza state of emergency mu ggwanga, kitegeeza President Museveni abadde ebbali. Mwami Sirajiri Rwama. Owulidde bulungi ekibuuzo kyange? Nti singa kino abasajja abamu kye basaba okuva mu Basedu, Mwami Henry Tumukunde, Mwami Asumani Basalirwa n'abalala kye basaba okulangirira state of emergency mu ggwanga erya Uganda, kitegeeza nti singa kituukawo ekisanja President ne kigwako abadde ebbali. Abadde ebbali nga constitution weerikati parliament neeyongerayo emyezi 6, sipiika yabeera head of the government mu kaseera ako. Is it possible in Uganda? Era yensonga lwaki emabegako bande balwana bamufumbe bamukuba okiba kyetaagisa walwaleyo abalwadde babiri mu parliament bagita training. Mu Uganda kisoboka? Kyoyogerako? Mu Uganda tewali kitasoboka. State of emergency esoboka? Kitasoboka mu Uganda. N'okuyuzaayiza constitution n'okususpendinga constitution naye nga bweri kati President Museveni tayinza kukkiriza tugende mu state of emergency nga sipiika ye head ng'ekisanja kye kiweddeko. Okay. Mwebale nnyo. Nkufunye bulungi, sina kirala kyensobola kubanja. Nyine eddakiika ziringa 6. Tugenda gabanako eddakiika, ngenda bbawaako Mwami Sirajiri nkuwako eddakiika 2 n'Omulangira Jjunju eddakiika 2, nange munzikirize eddakiika 2 nfune ku mboozi ebadde mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala ng'abaazaako edi batandise okussa abasawo nga bagamba nti tuli beeteefuteefu okukola buli ekisoboka batukkiriza okuggulawo. Ng'ekibuuzo ekiriwo, kiki ekikyetaagisa okuggulawo bannayuganda? Sooka ompe emboozi eyo. Mu kaweefube w'okutangira bannayuganda okukwatibwa ekirwadde kya COVID-19, bannannyini bizimbe mu Kampala batandise okubissaako abasawo bakebere abalwadde nga balowooza nti omukulembeze w'eggwanga lw'anaabiggulawo. Abamu ku baddukanya ebizimbe bino betwogeddeko nabo balajanidde bekikwatako okwanguya enteekateeka ez'okubaggulawo kuba bo beeteeseteese ekimala. Tuli beetegefu okukola buli kimu kyonna gavumenti kyeyagala era tusaba batuggulewo. Tujja kumakinga sure nti nno waliwo social distance like 2 meters. Tujja kumakinga sure omuntu okuyingira mu kizimbe amala kunaaba mu ngalo, teri kuyingira mu kizimbe nga tekuli mask n'obuyonjo. Tujja kugoberera amateeka gaabyo. Tweteeseteese bulungi kuba byonna ebyetaagisa tubitaddewo. Abantu banaaza mu ngalo, tuyita ku geeti baganga bambadde masiki bulungi era ne ku temperature okupima byonna tubirina.
basabye abantu baabwe okugondera amateeka kuba kituufu obulwadde gye buli. Tusaba tukugondera amateeka kuba obulwadde era obulwadde okuba gye buli. Tusaba abantu bennyini bwe tukola nabo nabo batuwulirize kuba bulijjo tubagamba okunaaba mu ngalo mu kunaagaana ate bakiteeka ku ffe ng'ate ffe tuba tutuukirizza emirimu gyaffe. Katerega Deo agamba nti ensonga z'abapangisa batuuse ku nzikiriziganya nti omupangisa alina okusasula omwezi gumu ez'emabega wa kuzisasula mu mpolampola. Pangisa ku kyarenti tetubalinaako buzibu era tukwatagana bulungi nnyo kubanga era okukkaanya okuliwo abapangisa bajja kusasula omwezi gumu okusookebwako emabega tujja kujja tubagumiikiriza bajja kujja oba n'embeera we neebeeteredde tujja kutuula nabo tulabe engeri y'okujja nga basasulamu mpolampola. Matovu Sulaiman okuva mu Kata, ekibiina abakolera mu Arcades mwe beegattira ng'atuula ku lukiiko olwateekebwawo minisita ow'ebyobusuubuzi asabye pulezidenti nti kano ke kaseera okuggulawo ebizimbe kuba abasuubuzi beetegese ekimala nga ne bannannyini bizimbe bakkiriza okukolagana nabo. Kakati ekirala ekiriwo bannannyini bizimbe abamu be twogedde nabo twategeeraganye kati nga mukyala Nabukeera yagambye nti abapangisa be ataasobole kusasula ssente wa ddembe okugenda n'aggyayo ebintu mu dduuka lye era ajja kumuggulira era wenjogerera kati n'obu. Okay. Mwami Siraaji, ebiri mu Kampala obiraba? Singa nkuwa eddakiika emu n'ekitundu ne nkubuuza mu bufunze obw'ekitalo nti ki ekikyetaagisa okuggulawo bannayuganda oŋŋamba otya? Tewali kyetaagisa. Pulezidenti afuddeyo ku bapoliisi abeepanga omunaana ku pick-up ne bateekako n'abasibe nga babakwasa ngalo abamu tebalina na masiki abo be baba basomesa ababadde bagaba akawungo obadde balaba balinga biwuufu ekirowolo ekinene abo bonna babatambula kati ani akola social distance mu zikuubo kati nga tewaliwo regulation tebakkirizibwa baliwo irigo naye bangi okusinga ne we baali nga bagule olw'okuba beenyigiriza omuntu aggyeyo ekintu akoleki babaleke batuule management ya buli society oba owino oba katale ka bubuulo oba kati beekolemu social distance bafune sanitayiza tewali kikyetaagisa kati kigambo bugambo genda kyadde ejja kulaba emirembe nga gizeewo nga bwe gizeewo ku mmere ebe gakyakaayana na mmere webale nnyo bamuwa ne zebamuwa abigizeemu mmotoka nalabye ab'amadiini basaagisumbao kuli mukauso yafunye emmotoka buli kono buyiseno division tewali awo akimanyi ye asaba mmotoka temanyi lwaki asaba mmotoka asaba mmotoka kunoonya kawuyi mubanyaddiini n'abalamizi okukozesa abalekeza mulimu scientific omusobola kugenda ku rediyo yasobola okukola apudeti buli lunaku leero nkomawo okwogera webali nnyo mwami Siraaji Lugwama. That is very unfair, especially on the side of justice Simon Byabakama. Okay. Mulangira Junju Francis. Yes, sir. Oyina eddakiika bbiri ng'ekibuuzo kye kimu. Kiki ekikyetaagisa okuggulawo bannayuganda abakyagaddwa? Njogera ku ba Zaaked, njogera ku ba saloon, njogera ku ba bodaboda, njogera ku masinzizo n'ebirala emirimu egy'enjawulo egikyagaliddwa. Biki ebikyetaagisa n'ab'obutale? Ki ekirina okukolebwa? Otunuulira embeera kati eriwo osalira ddala nga tewali nakikyajawulo kubanga already ng'ogenda mu kikuba abantu bangi tebakyafana ku social distance. Are you serious? Bwonna ogenda ku nguudo nayiseemu ku sande bonna tulaba nti nno beetaaga oba bafaayo nnyo ku nsonga yonna. So kati really tekikyalimu makulu omuntu abulijjo ekyokulya omuntu temukyali makulu. Abantu bajje babagambe mukole babagambe bugambi nti mutekeko mask muleme kuba mu lukale guno oba crowd okuba nga mwenna muli mu kabuyago just mubeeremu abantu abayita mu buli naye nga tukyaliza abantu na mu lockdown olw'embeera abantu gye bayiseemu. So to me tekikyalina ekirina na mawulire kati abantu babaleke bakole
kubanga abalala bwe baba bagenda ne mu bbala ne banywa omwenge really kati lwaki abantu abawansi baganda. Okay. Webale nnyo webalire ddala okusinga nze nga Ssentongo Frederick Lugonvu olwaliro munkoledde program erabika ewedde. Mwami Siraji Rugwama njagala kwebaza n'omulangira Junju Francis nawe njagala kwebaza. Abakulu bano mbalese nga mbeetaga ku nsonga enkulu zibadde bbiri. Ensonga ey'akalulu aka 2021 nkakasa okuba nti abakulu ebigambo byabwe mubiwulidde, abalonzi muwulidde ebigambo by'abakulu bano, ate nga n'abagenda okwesimbawo muwulidde ebigambo by'abakulu bano. N'ensonga ey'okuggulawo eggwanga erya Uganda njagala basibulira wano yebadde programu y'omusunsuzi. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu tuddingana lunaku lwa nkya ssaawa 5 mpaka ssaawa 6 tutunuulira ensonga ez'enjawulo ne tuzisunsula n'otambula n'okumanya. Lwaki sibaagaliza ekiro ekirungi mbalekera omusumba Alozias Bugingo ate n'enjiri.